Ah, Aveno. Aveno. Nange sanyi sokusa anga nyabo. Jie baleko. Kale seo nange jie baleko. Ndi mgenya tazu nzanjichi. Na ye mbade. Mbade sa wakugela konawe. Yogela seo. Saka na nyoku sembe la saidi zewe. Mbade nsabu sembe leko wano katono. Jie baleko. Kale seo. Oli bulungi. Ndi bulungi. Gwe mchala Aleni. Yes, sir. Okay, bidi biti bitambule bigenda maso wano. Biti ate. Ali ate wawo mwami Edward. Jali. Ate omutamali namara. Naye jali. Okay. Obulamu buli bulungi. Bwe butyo. Nze bampita Emma. Mbade nizo kukunyumia koko na wikatono uwebioke nisonga ze. Ze mkunyonyola muko kubige na maso wane wambwe. Kubiachi. Makago wano. Of course sigage makago. Na ima kago no mwami Edward. Ate mbade mga kumia buluji nga bitambula. Na ye. Wale bitagenda buluji makamu nubinazudemu. Mwamitege dotia. Oli nabbi omoli ne mbadde nsaba ompulirize koko ndaba tompadde birowoozo songa ate mu lujja tembeera muku era wante wali ku kitegeeza nze maka ago kulaba kati nzikiriza twogere muko ng'abantu yogera kakati ensonga eriwo onansonyi okutuukira ku nsonga sijja kulwawo. Na yenso nga nge singo kubele mkuru ye kusa kumberazo. Ne mutabani wo. Zitia. Ebanga lyo mazengo okwasaganya makagano oinawo omwana ndozoomu. Nina omwana omu. Ne tatawe. Ne tatawe. Na ye. Oine mpisa embi zo badokola. Mpisa embi ze ziruwa. Gwe yandibadde mami yandibadde alambika family. Ate na kizula nga maka muno. Ate munange oyina ebintu byokola ebitali birungi ne mutabani wo. Gwe yandibadde amukubiriza okufumbirwa oba okuwasa. Akola ofumba obutukuvu. Kyokka ne kisinga okubeera ekibi nti ate webaka naye. Ha! Musajja gwe oyagala kumpemula. Si kuwemula. Oyagala kumpemula mu maaso g'abantu. Sikuwemula. Sajja gwe ndoza ina kyonjagaza. Ate wali kyenkwagaza. Sina kyenkwagaza. Ensonga njogedde yeeyo nawe amazima ogamanyi. Nze sigamanyi. Wabula okujja okumpemula maka gange gokka. Wabula onswazizza. Ekyo kigambo bakyogera kiva mu kamwa ko. Nkyogedde lwa nsonga kyekigenda mu maaso. Okimanyi omutabani omulemesezza okuwoko kyakola. Omulemesezza okuwasa, omulemesezza obufumu, omulemesezza buli kimu. Olw'okuba weedibonkola naye. Era mpemudde nnyo. Gwe yinza okuddawo n'oyagala omwana wo. Anti gwe wamwagala, nze nyinza okwasobola. Olw'okuba nti nno tusula naye busuzi ku buliri bumu n'ekitegeeza nti nno mwagadde. Ye nga wabiggyawo musajja gwe ebigambo ebyo. Anti bye njogera. Oli nabbi? Oba oli gundi. Bigenjogera ge mazima za makaga ne ebigafambi na mimanyi. Size ne Buganda musula mawatu batono nyo. Ozalo chike na maso chesta mani. Wabifuna otia. Anti kati wabifuna siche chukuru. Na ima densa ba kulobu runjibo. Kulobu ta suwala jitugenda maso. Kulobu anao, kulobu bao. Epi kulobu ilo vyoko la bibi. Wani ba decho cheso nyua. Ndebe wabibi yunga basibi mani na bimanyi ya msajja gwe rankutiti. Kompe mude maso kwa umana wangu. Obulidi. Eche piga ubi yunga abe chinjijia kone eviri kumutwe. Nezuba wadi. Elan kutiri dedala. Tonina na asonye kumimwana uli wadi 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 wanabakono gama. Mienda kisoko choge na mwalo kuna haba. Gwomana gwenkele cha kumacha nezala. Eyeka ne mutabanyi wangu. Nokela kumacho kujo kumpe mule. Nedda munange. Obulidi. Nebyo njogedde bye byo ge mazima.
era wandi badde weso tinga wode mchakola ndio limugezi wali badde onvira nokumvira makaga ange gano nzo munumbye notandika okungamba ebintu bebye kisirusiru byesimanya kumanya nzo okuvira nsobola mwana omuto okuvira siganye nsobola nsoro okuvira era ono siwembera ne mbadde nsaba ebigobe byange nyizo kwambyogedde maso go ulira nkuswaziza mbyogedde ngo msirusiru naye wali bitenga byansonga kubanga jebigenda maso bizo takwanguiza bulabu onswaziza nnyo oli mwana muto twali badde twesimba mwebye ebintu kunze omuntu omukulu iye iye okungamba ngamba ebibozi boze ebyekisiru siganye owulidde wali badde otambula n'okutambula n'ovira nonsanga mu makaga nge n'otandika okungamba ebintu ebyesensi owulidde okugenda ko sikizala gana genda naye ekyo nkikugambye bw'oba otwala ensonga zange zitwale naye gye bujja oyinza okumaliza ng'oswadde genda genda ovire ddala mu maaso gennyini sagana kulabako era tambula okoleki ogende kubanga nawe kuzala buzazi owulidde ate otandika okundeekera ebibozi boozi kale tambula ovire kale tewali buzibu. Oyo sikiranga nasemba yoko gane simu ne sigalanga ekweri ne nga eringa jina nani. Uyo nyina ya jimusika ke misinde. Bila. Yo. Uchari. Ade sima. Sima nye yoko ya kakazika. Mbagi ya nisita. Na kugaba kakazika kesho nyue neto kafako. Yika kubeli laji. Ebisera ebyo tata we tiyalinga waka tata ono omulenzi tiyalinga waka kituufu naye ebimu kubisinga okwewuunyisa byali bimu wetegereze bulungi wano lw'okubira omukyalo n'essimu ewaka wali naani gy'obeera nayina gwe nnali naye okola kyokola Nze njagala ogende maso ngoswaza omusajja ono mu nsi muno temuli mu kikolobero kisinga ono kye yakola. Twagala byange biveeko. Twagala mazima gaveeyo. Taata amwe ebbanga lya malanga tatu wakaya lyali luddawolowoza. Aleze mani. Kakati nze mani. Kolu lw'okuba essimu n'akayumba. Obadde okimanyi nti akayumba ono kasulamu. Taata amwe yakasasula taata wo. Mwami Edward. Era yali wuwe. Yaliwa? Nse kugambi yali uwe. Baba wakanamu, mtu yali uwe. It's okay. It's okay. Sijia kulaga yali uwe. Nse mbade njagalo kende mwazi. Njagalo kulaga yali mnyumba. Ulaga video ya yonu. Kifana nye changi. Kakana. Esagalo gende. Kakana. Tonkoya.
tudemu emabega katono lwamulira no fuluma ngogezwa mugulira ebyokulya omanyi kibaleka mu nyumba yaka kitata ono omukyana amulese talina buzibu talina buzibu kati nze mbaddenga atambudde mangu ne mugendanga mama wamutanda bakola kiddawaluweralirya yoma muleke muleke oyo mujeemu mu mboozi kati nze ndiyiringa nawe ng'omuzadde omukulu tata bwe tuleeta ate kati oleeta nze nga nze wendi ebya maama bifeeko zikangende ndeeta ebyokunywa n'ebyokulya naye nga yoyo omukyala era omanyi kyaviirako nnyoko okuzirika nalika nga ngaina okubuuzaako nga sezaara bw'abeera okatezze omaze nojja wano tewandibadde nkujja eno zinandibadde nsobole buli kimungi kubeyoogi kakati olaba ebintu byokoze omanya lwaki maama oyazirika ane kati kyekino weetegereze wano wennyini bulungi nnyo ono omukazi akubuulira amazima kyekyaliwo baabo balaba omulaba nga wakafuluma bwe bati emboozi yatandikira wakati wa taatawo n'omukazi ono mwali munyumya ku ki bannange nakuyiira amazibwa ati kati ate n'atazikukyusiza engoye nga teyakuyiridde amazibwa nga si kya buntu bulamu ekyo kyakoze nze nali munyonyolamu embeera mwe nali mpita emboozi yali bwano ng'eraga nti taatawo yasasula ennyumba era kitaawo yamubuuza ekibuuzo kimu nti okimya eki wano nga nkulabirira lwe namanya nti kitaawo ayagala mukazi wo era ne mukazi wo ayagala taatawo baabo paka mu ntebe ne beeweeta n'okweweweeta ekyaviiramu n'ennyoko okubasanga maama owe abasanga n'atabuka nayomba nnyo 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 ono omukazi kwe kudduka n'akulimba ebweru biibyo kibyokoze leero mbakutte buluddu bona tewali kwegaana musajja gwe bw'aba mutabani aleese omwana ono nekikutegeeza kuweeweeta birevu byonna wuye yonna yenna yambadde obuwale bwonna bwonna bubwekapisa alinga nga katyuni saagala kumbuulira ng'omunyonyolamu ng'okwata sezaalawo wali ng'omukwata mu kirevu sibasaze nga muweweeta kyokoze sikirabanga kino kitiisa n'omutiitiizi saagala nakunneetondera laba oli mwambala mpale yenna n'olukono asimbye ojja otya mu maaso ga sezaalawo ngo enawenawena n'ositama n'ositamya enkunamyo maama kubanga maama kubanga maama yenna yasiiga enjala laba nno akawale we kamudippi era mbavuddeko musajja wattu nkutidde nkutidde okubeera ne mukamwana wo kino kibadde oli abadde annyonnyola bizibu ki byalina akunyonyola kwata mu kirevu
Naye musajja gwe wabaki? Njagala ombuulire okuva leero. Omusajja atalina nsonyi ono. Ne bakamwana baweweeta. Nze ndi mukambwe. Wampasa omumanyi. Saagala na kukakala, saagala na kumbuulira. Musajja gwe olikisiraanyi, nza n'okukuba kati ku ssaawa eno n'ekuttira n'engumiiza katikatikati. Saagala na kumbuulira katikati, saagala, saagala, oyitiridde, oyitiridde, oyitiridde. Gwe ky'oba okola fuluma ogende. Biibyo teweefuula talaba. Biibyo ono afuluma aleekana ng'omusanga mu kkubo. Kumangu badechi. Mama o. Mama o. Asante sina che nkoze. Iyi. Atandi kumkuba. Mama wange. Nga kuba mchero wange. Aha. Kanze ngende nakukamba. Akuliwe. Nakugamba mama o. Aha, kangende mu mzoge. Mbona yi mama o boya bachi dai. Katire ko kwani miso mukazi. Ah. Bibi bibi jata ba mama ba badechi. Omanyi ba mukubye. Kumbe chaleke chale. Yene chale chitofu mama yankuba. Ya mukuba wa. Mama omulebe ko nga mukuba. Ya mukuba ko wano. Tebasanga mutebe ngabewe weta oyo sitatawo ono siye mukazi wo sagala sagala vida na okuvira musajja kwota mye tamye ndabaye ono mara yena naji balese yo naye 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 na eyaba de kunani eh obali wona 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 mweri te naye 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 na eka mukwe muto ngale ro mukazi ono ndaba mama kamukube kute eh ewa mudi mama bana kamunyele gutambulo gende gutambulo tatambule wa mama mukuto ngale ro mama bana mama bana ki eh bao mutere ii naye atatu nayari mba tebyali wo amma tebyali banga liyembo nabo nyi nawe naye akimanye embeera gyetujenkuje gyetutandikidde yo mutere wa wa wona tata tiyandi badakola ebintu ng'ebyo wamanye kyazirisa mama wo ayiso sakimanye ekyo kimu obadde okyampakanya Eh, ono mukazi bwe yadduka ebweru ng'ayambuka emisinde yakugamba atya? Yangamba mama wa mukulu. Kati mama wange amukulu. Bw'oyingira no mu nyumba ne weetegereza bulungi nnyo. Akakatambi, oyo si ye mama wo. Oyo si mukyala wo ne taata wo. Baba mu ntebe ogwo mukono gwali gukuttewa. Tebali mukweweweta? Nnyoko si wayingirira mama wo wano bw'ayingira ne presha ne zimukubanga basanze. Mamo yakanyaga kugamba nti munnange mukazi wo gwoliko ayagala kitaawo nga gotobiwulira wadde oyo mbabu yombi olwokuba mukwano gwali kuzibya maaso bibyo. Mama, okoze eki mukazi wange? Ye namusanze sanze eyo nzi. Mukazi wange mukyala amukoze eki yangambye mama amukubye. Amukubye yakugenda oba mama yaba ki? Abadde wano nga beweweta oli akute munne amukute mu birevu muno mu mutwe munna munna amukuba gundi amukuba obwama amukuba muweweta ne nga mukyala wange tasobola bikola ogwo musasankule era kyenkuba taata wange tasobola bikola ebyo maama omuwaize nga botaya oyo taata wo malaya taata wo malaya talina mugundi nze kasoke nkubulye ne mukazi wo ogwo musasankule Kati engeri gy'owaayiza gy'owaayiza kitange mukyala wange. Oba kuyita musege oba wakulonda gw'omusege ogwo. Mama wange tonjagaliza. Simanyi na musege gy'owakulonda okuva leero. Si musege omwana mukwate bulungi. Oyo omwana musege era totawanagala tosaagala namulabako namulabako mu maaso gange. Yali wa taata ate simanyi ebibanga bituufu alaze watusalaze. Gwayagala taata gwe osiri wala omanyi gy'enkujje.
osiri wana manji ya kuje. Kato ya kare tata ulababili ya mbunga kuata mabiri. Eh? Akuata mabiri, manji ya kuje. Kaka natukubo tukubo mkakulabani. Zibi bitu saka labili ya katika tuwa na hene kato wa singa nabili la wawo. Nabili la wawo. Antu zobeda mbagama, toso kujoma zibi. Eh? Na mwa akuati za mabiri sivu nao na uita mbude. Uyo. Yaya vila kwa mama wawo kuzirika. Mbilevu vya mama wangu. Bibyo, yaduka no misini. Wengatawu liza mtuye na okanyaku liza magundi. Mkazi cha gamba. Bibyo. Bibyo. Tuli kubizu kwa amani. Mzwe nkubuli da bibyo. Zeri arabu mbitati. Atengu mbitati. Ewa waki nabira faza. Katateku abadenga yeba kane nyoko. Nyegwe chikolo vero che wakula chisinge echo che nakulansi. Uli mambo wangi. Mwenda mulibasi. Nango uli sina we mmojita. Katikuwe yeba kane mama au noni basi nesezara we nyoro. Uli sina ze we mmojita. Mwenda mulibasi utemutekile. Kwa kanyini olimu siru okweba kani mamao. Gwena olimu siru. Weba kata na sezara wa. Na ya teti yali ya na sezara. Na yegu na weba kani mamao. Kita sezara techina mahuli ya gechikola. Kumba nyoyo tata wogwe na amu kwa kuba na amu. Ela chitao wete geleze burunji nyuan. Mwako mao. Ndusa katoteke dando wadilinga nabu. Akomyeo mwe changa changwe ni mamao. Mudu kamugenda. Kume mugenda kwe gadanga. Ewa newa no mama. Aha, bodi. Yata, ufitegi ya kwa mama. Na yuri nagina mzaruni na yuri ingata vitegi. Yata wakati mama kwa kuotegi ila. Haa, mama. Nekwa miyo makaga angina wa. Unawaline mtamani cha sosola njala. Nekwa miyo makaga angi. Kwayo kusule weru, kwayo kusula kumbaraza. Kati nze komyeo wano no wangi. Ndio biita byangu. Komyeo makaga ngi. Obo komyeo gomani. Tetu wano sanze no mwana wa fimo dede. Nenda. Komana wo chano chomo nye chife zanza na kisosola njala. Nino musosola njala na musosola. Nena ze nino musosola. Ze mama wenda kaunde. Nena musosola. Kati nze komyeo no makaga ngi. Chiyo kukula chakula, kuyo kusula kumbalaza, kuyo sule mwenu. Kaninama kaga agenda zimba. Mama, tukoze kia. Eche hachi. Uyo, musajia tuwa mugamba beleri kukumudi kusikiti. Uulide. Enyumba yoyi tuwa gamba yisufe tusigalimu makaga. Tuwe dizebi, tuto midaba. Esa nyaze liyaka, lapa fene nyumba. Uulide. Arefe tujimulekere. Ya kajirida mulinga kamuje kabararo. Aha. Nayo bani wangi. Wano wangi. Kati mwa. Tujimulikiri nyumba hii. Awamu ya ayakati tuke ilenda tuwe kori revi tuwe. Nyumba tuwa. Chibanyi yeke uchilaba kuzembe nyumba ya mwana wangi. Oyo msajia hinga nyomu yengi. Na kwa kufa kube nsula nezivu mama vwe vunza. Vunza za kamaru nukuona. Wakuwa bantu bamala kungamba konti naye mukazi wattu. Wachi bawo tomuyonja. Wolwe bamuleta walunga enswera zili muli zijja mukama nga nevunza zijjute. Polide. No musinga langa ye pamide. Te nebera nende kole sente. Ne paka watu agula ne tuzimba. Kakati atadze mu buto. Balabye banyiride ne babagala batwale. Polide. Kakati alaba yabalunja basingaze. Ze mama badetesa. So kitu wewe ugure mkatoa. Ndisiso la kuva makaga ngagenda wewe ugura okuja kwa musajjo yabageda ye ugure. Siso bora kuva. Ndisibao komyo wangu. Nzenda bona. Oje kusho ali mukayoba kembwa wali. Kujjo mwali, kujjo omweli atanja ku. Ayingira bele omuntu muwele mwakafaliso. Mukayomba kembwa. Eh, kembwa eri. Ajani. Eh, maguja. Abere mwako akayomba. Uri. Fetaele mwaka kayumba na fetaele mgafe gana makaga fe. Wapwa chitecho? Ya manyi atambula gende. Kenze gambi nkomiwe nkoyi kusula kumasikwiti. Oja kusula wawo, Akayumba wekalia uketukua dao. Abiniremu kaguni kalia suwani yembwa. He! Abinire awo nekuni. Mukayumba, nemaguja. Omusajjo yokubanga. Omusajjo ngambo nyemwe na ye.
Na nyo mwengo kufa kumachia kila mkezi sawe mu. Ayigila samu samu kwe chilo. Tata waliyo nyo mwengi. Duli nateka anga kono ukungu boyo kola. Nga antiko miyagaji anga zigali dewe. Zekoe no yomusajja. Banze tata tukira banga kungo nyamwe ariye ambaye kizolo abantu. Taiza kukiriza oyo tata wo. Bamwita lasta ngo. Taiza kukiriza. Ni baduka ni bakolachi. Ni bavyo wakambuwa wako omulaba ko. Ngamama aine teka teke kati ebisingo kubere ebyembi biri bimu. Tugende. Halo mkwano, ogambotia, je waliku, na ino wakati vintu biachuka, wakana sigara omu ntuo, kuchobo kola gosituko kolechi, oje, gosituko jitu kolechi, tuwele fina, wano tuwa sigara omu, na sigara omu, buomu oli ya gena ni mutamani, songe yu jenjagara okolechi, jirovoze ko, bamu ebyo ebirimu gotobikwata ate n'akasente kikulu ate nina alina muko ketusobola okukola ki okubeera nako gwe ekyo kirowoozaako oti ekintu eki agwe jangu buzi ebintu byonna byatereera dda dda kuba abali baagenda nasigalawo omuntu ogwo omunzekka kali ndoza nsubirojja bamazo kubafubutula muva mumazo pa munyima mwedimi edwa pa munju omu mwepanka panka mule kamaka kume mugeno kuleke kubo kitawo yakube simunza yakubirani uyu na ino okujja era yamukubira kasaka kaloni namugamanga mwe babagobye bwata bacha tabeta gene wakabu iba ndainga sani sokula abe banange baby yo kawanange soko mbulire bagenze bali bagenda bagenderedda bagenda wakati goma ni gwenyini wa tabagenda kudda tusu kankulire nakobana baby ngansani si yo kawanange tabagenda kudda dada tusu bagenda kudda wana tusigadde mu gwe nze nawo bantu aba bali kakati ati banange kino kyekirolo kyange kyenalindota okubeera mu nju eno nga temuli namala nejo kikazi kyekyo kisimanje kyane alen enyumba kati yo buli kimu ekiri wano kikyo kyekuuligamba buli kimu ekiri wano kiki kikyo tera tewali agenda kugamba munne ki tebagenda kudda ate nga bakalaki Nina bite kamanya gaba abana bitugendo zala. Era olwale okanguvulire mukwano. Mvawo nasoka. Jokate banayo mazemu amanyi. Wonza nsizabu sanisi wangu olimpia. Sikulimba ngamba mazi. Neti tukiriti buli kantu kono katola lebi entebe. Ebe abasadde be bali jamba gendo tu. Eno mwentu de. Gerali bambali zokutulamu. Kati eno iyo okunolera ngabana. Ne amalogu ako mutebe ya simani bena bino byangi bibio bane saga ekyo kikate simanti ali simanti nkya tewali agenda kudda nga muyamako ya mzee ya byogera bibio ate kati zebi gora bazembi ogera zeri mchifanani era waita akasaka kalono nnyo ono kwe kuingira munju omukwano gwata nikira paka mbulidi wa mamao yibasula
uyo mkazi wo uyo paka mukisenge nandi arenzo uno sina we muite jangire kifana na choyo che yakola kada ani ya kuleta ani ya kuleta ani Oda, ongambi wale wangi. Bina ubibadate katichi. Atichipi ufijiri
Abeno. Je baleko? Oli bulungi. Muzeyi Edward. Obulambugamba butya. Nze tomanyi. Naye nze kuchalirako. Nze bampita Emma. Ndi mukinyiwo. Ah, kakati muzeyi. Sanyuso kusanga. Kula. Naye nsaba tuliziganye katono kakati. Ngai na gamet mune stone tigera nyo na ye. Makago gano. Nze tuweko bitogera ganyamu katono. Oyino mutabani omu. No mchara. Naye bitubige na maso makaga no sibirunji. Na darago byokola. Ate biti. Mutabani wa wasati. I'm going to go to the house. Mulaba koko
wamulaba kwa ukumu. Kakati, enkola gana ye, ne yandiba demu kama nao, elie tia kubwe. Nzenganzi. Yato ina mani kili ya. Mze, nenda sanga la kuni imba. Ati kakozi za kubuli ya. Ye. Ati chengubuli ya, kati kati wakanyi kati wakanyi ati nze chengubuli na nganzi. Hili ya wetu nga bula kwa amani. Na muzei saga la kuru isa mazimagali ndi mutabani otomagali za kuwasa guomu kupamule mesa olwe nsonga ategwe kenye njini okwana mukamu anao okwana mukamu anao shivani ye muzei ge mazima mfajwa kumuagira tomutomuagira mwenye jito kundeo njisa gweno mutabani mwagala kumchalo mutabani ya ito mwana ya waka mchala ya waka gweno mwikolachi mzee ya mazimo gamanyi nao gamanyi bono waka wane wakango chankala nye mune mchala aleni odukina wa shivani nekati mbuza mzee chibuzo mutabani wana manyati oyagala mukazi we ogenda mugamaji ndani wange kwa isi yao ya mani karenzi na kambu pendi ndani wangu ya lakasi mnyongela kudogozi mzee ndani wangu ya lakasi na mdo wazo ulu nji mkikolu hebi mchikolu hecha uwa chingate ye kwa nilo mkazi mtu ya makagalis hizi wizi bulu nsonga kwa ni mama we ine pisazi ya msanga muwazira wanga ziguliga kwa watu kidoku manye manye vinji ndio uzo kusinga kwi makaka bila manye vinji nyo kila mae atike kugamba jandi bade mechiti mama wewe msaji ya msanga si yandi bade mtu fo kuisanganze msaji yawe icho kwi ne mutanani wangi kali sikakasanti imbo mulamu kuchi obulungi ebintu ebityo rwachi kwa kasanti mulamu mulwadde Simulati katika kwa na gamba kiumuntu omulamu si gamba nti obagamba nti omuntu omulamu ikayasa kuchibwa ito omu kwa demu mtu wa saika mlimu obulamu kwenku gamba ti omuntu yunga obulamu simulamu kumunji wichi tuka chituwa li kwenti ndo uzeruwa chitege ina kugamba kwenti mpulida katika kwa nchi kunyonyo de kwenti nti talawi kasiye mchi siye mulamu kumunji ya katika mbuze chichia chikuwa gaza mukamu anavu kakati njagala nkubulira ebintu bino ze kumbuuza kubulira soke ki mukyala wange olaba empisa gye yampisanga mu oba okimanyi oba simanyi oba okimanyi oba okiwulira ku bubi ne waba kuyisa bubi olina kwagala mugundi olina kwagala mukamwana nedda anti kakati nzi kye nkunyonyodde gambye n'omutabani naye talina maanyi amaanyi genyini gamba talina maanyi kakati n'olwekyo kati omutaba ni mwana chipa nyoge na mga machi toge na kuswala mzee yo kuchi hii ya tefali mbate mbani taba ni bagenda katikati ya lida atate ya atate nyo gano magasi goba zala sigi asiga hawe bawe na eni no kuchibisa mbeira kati wibiatu usi nate kati indibira ndi mulala nyo si enzato uli sayi no sendame mbidi biyori mu bera mwegende leza joge na andaba yo kati kakati olaba ebintu ebyo yigwani yambuze ebintu ebyo nkandi dawo kwebityo andi ze kindi se kulalika kasitamu kulalise bono obo twala ebigambo byange bitwale watogenda bitwala nze ngatambula ngenda era oli wa dembe okutambula okoleki ogende tenga ne kunyonyoddemu ekyo kyenkusembyeyo okunyonyola ndowooza kitegere ne ganti mutabani si emulamu obuki obulungi naye weekomeko nga ggwe bw'okikola ki bw'okirowooza weekomeko mbyokola tukkiriziganyiza kale tandibadde nsobola okukkiriziganya naawe naye ati kyotuuseeko ate nze sikyoyagala sikyenjagala katonda kkiriziganya tutira weoyagala ki bintu nga bwekibadde oyagala mukamwana wo
ekintu ekibadde bwe kirina okubeera. Kansuubira amakago tegajja kusaanawo. Tegula kyogamba gasaanawo kati tegalina kusaanawo era gajja kubaawo. Gajja kubeerawo, tegalina kusaanawo. Muzeyi, tukimanya awaka wano emiyunyo mingi n'emivuyo. Wagoba bali olwabagoba omukyala wasalawo okweta mukama mwana waka. Bwe banaddaga onomanya kinaddirira. Okusinziira embeera omukazi gye yampisangamu yalina okugenda. Yalina okugenda. Bwe beeranga okukaatiriza. Kiraba. Isagala okusumbuwa ennyo okugamba. Ebirowoozo byange bandi ku bintu ate birala nnyo nebyondetera ate ndaba birala nnyo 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 kale sirina kyakukolera zengeze mwandisituse notambula n'okola kyogendi kale muzeyi beera bulungi alise kitegeeza bakusindise bisindisi. Ekintu kyokola kibi wano mu Buganda, ekintu kyokola mawano toyinza kwebakana nnyoko. Gwe guno omutwe gw'olaba ddeyo n'ennyindo gw'olaba ndi Muganda. Ne oba oli waggwanga ki? Ekyo kintu kibi nnyo. Tekiriiyo. Ebyo byabintu. Teriiyo gwanga likkiriza omwana okusula ne maama we. Okwebaka ne gunne ne Sezaarawo singa kati yakufunisa olubuto. Singa yakufunisa olubuto ate nga bakimanyize nakuleeta. Anfunisa olubuto maama we byamulema okukola nze kwagenda odufunisa olubuto. Ate kati kusinga gwe wazaala mu nnyoko. Kati ate maama wange byalema kitange. Olwoyo mwana yali badde abayita. Maama wange tazaala. Neebuuza ekibuuzo kimu. Omwana gw'ozaala mwami Edward abayita abakuyita atya? Abeera mpita maama. Ate gwe gw'ogenda ozaala mu maama wo? Maama wange tazaala. Tazaa muri basiru nyomba buli ebiremye ebanga lyonna nga mama wange yakoma kunze sebo mama wange azaale era sobola ofuna olubuto olwo na oluzaala ebiremye miaka kyeki mama yali azaala bulungi yajiweza ddi eze nalaba ku kadi muri basiru busiru mweta akulekana kuba ku kiboko mwezi mbabuli mwe manyenge jino bizotinga zinyana matoli mbazade ba mukati kigindo kudako na yingo na afurumye maka ali wanzete kate ko funya mama wo. Tata wagenda kutunaka atya. Mpate bili mmanya gange. Tata wagenda kutunaka atya ngobado ozanyira ku mama wo. Tasobola chikiza kubanga akimanyi. Kano ka video bye kalaze. Kubichimusa nyina wa. Ala ateye ayagala atya mukazi wange na. Wengo kirize byange byolabye mu video. Ebibyo bibatajja kukiriza. Kati mwe mmanyi mujja kwesoti. Ebyange byangu. Bore kende kuzalukuka. Tata we yali yabimanyiro bikola bulijjo. Muzeyi nobwanza alukuka. Mama asigala ebintu byonna yabiteeka mu. Nange ne mwene muvaamu. Muzeyi ajja kusigala njagala. Ate wamukolera yo kitwa muzaalira. Ndi na lubuto. Lubuto tunarujjamu.